3 Oktoba 1904 lugenda okukya. Omwami n'ekkeme y'abatume n'omukyala Elios Namuganyi bazadde Dance. Drake Simwogerere Ssekeba lye linnya lye baalonda okuwa ekirabo kyabwe ekijja. Mwaka ku mwaka, nze naawe tubadde tuwulira era nga tulaba Drake Ssekeba era ng'eriyo n'abeebuuza ekiseera ky'amaze mu mawulire. Tuuza ya Lukugunyu, ntuuse nseeseetule emboozi. Ntuuse mu maka ga Drake Ssekeba agasangibwa e Lukuli mu ggombolola y'e Makindi. Nayaniriziddwa mukyala we Margaret Nakayiza Ssekeba. We natuukidde, Ssekeba namusanze mu kakkalabizo lye ng'ali kujijenga bulijjo omuli okuteekateeka by'anaakola n'ebintu ebirala. Musajja mukkakkamu ddala era tatera kuggwako mboozi. Nateebereza na mangu nti okuwuliriza ennyimba nga zino eza country ne kadongo kamu kye kimu ku bimunyumira ennyo. Okusoma kwe, Ssekeba yakutandikira mu Kibuye Primary School e Katwe, oluvannyuma ne yeegatta ku Nabagereka Primary School eryalinga mu Lubiri. Yantegeezezza nti mu kibiina ky'omukaaga we yatandikira okutegeera nti obulamu bwe bwandiggwera mu mawulire. Ne ngamba omusomesa nemugamba nti mbadde ndeeta ekirowoozo tuwandike nga mawulire ku weekend, ku mande tugaleete tugateeke ku bot ku notice board tusome ebibadde mu bifo byabannaffe. Naye omusomesa nagamba Reverandi Kayizi, n'omusomesa nagamba nti fine, nintandika okukola ebintu ebyo nembikola. Nga tannamaliriza misomo gye mu 1965 yasaba omulimu gwe ogwasooka mu lupapula olwali luyitibwa Ssekanyolya. Kakati ne mugandi njagala kuyingira byamawulire, nangamba nti onooyingira ebyamawulire okyasoma. Mala okumaliriza okusoma ne mugamba nti olweggulo mba sirina kyenkola. Kumakya naaga nti tosobola kugatta bibiri, ne mugamba nti bijja kusoboka. Nanga nti naye ate n'ekirala sirina ssente zijja kukola ki kukuwa, kubanga staafu wano eri kkulu. Olw'okuba teyali mutendeke mawulire, okusomozebwa yasanga kunene era yawandiikira emyezi egyawerako nga talina mboozi yali efulumye. Buli story gye nawandiikanga nga bateeka mu kasero nga tefulumye, ngamba okuteeka mu kasero nga basuula nsuule. Ekyewuunyisa, yali tasasulwa yadde omunwe gw'ennusu, wabula nga kyafa kwe kuyiga. Ssekeba yanyumiriza ku mboozi ye gye yasooka okuwandiika n'efulumira mu lupapula luno nga yali ya muntu eyajjira mu nnyumba mu kitundu ky'ensambya era ku mulundi guno yayambibwako okufuna byonna ebyali byetaagisa. Naye ssanyu sitole zange zonna ze mbadde mpandiika emabega zonna bazisuula mu kasero, eno sitole n'efuluma bannange. Naye nawulira ngu ensi n'ensi nga nze nannyiniyo. 1966 nga Milton Obote amaze okulumba Olubiri, Ssekanyolya yasaanawo kubanga lwali lupapula lwa Bwakabaka. Ng'amaliriza emisomo gye egya siniya mu 1967 yafuna omukisa ogweyongerayo e Mwanza mu Tanzania mu ttendekero ly Institute of Publicity Media okwongera okuguka mu nsonga z'amawulire. Nga tusomera ddala ebintu olwaleero abantu bye batasoma, kubanga ffe mu koleji yaffe nga tulina radio station kwetukolera kwetuyigira, tulina olupapula lw'amawulire kwetuyigira. Okuva eyo yatandika okukolera mu Publicity Service Limited nga ye musunsuzi wa katabo akayitibwanga Day and Night Magazine. Wano we yafunira omusaala gwe ogwasookera ddala nga zaali nnusu 5, wabula mudda yayongezebwako era nga ku musaala gwe kwe yagula ekibanja kino waawangaalira. Bannange mu 1968 awo omuntu okufuna siringi 5 kino ng'ekyebitaano ky'olabye, naye nga sente nyingi. Nibanga nti naye bw'onookola obulungi oluvannyuma lwa probation oluvannyuma lw'emyezi 3 tujja kwongeza, ne bannyongeza 7-5 probation n'engiyita. Omwoyo gw'okuwandiikira olupapula olunene tegwakoma kumuluma era yalwaddaaki n'afuna omulimu mu lupapula lw'ekibiina ki UPC olwayitibwanga The People. Mu lupapula luno ennaku eyabula akatono okumwevumya ekyamufuula munnamawulire we yatandikira 1971 mu gumu ng'omugenzi Idi Amin Dada yali mu buyinza, Drake ne bannamawulire abalala baatandika okutiisibwatiisibwa gavumenti n'olumu ne bayitibwako bannamagye okubalabula. Fisa banene bakapiteeni baani kati batuyise ba editors, senior editors batuyita tutudde, baalina ekintu kye bakompleiningako. Kati ne mugamba omukulu nga buli muntu n'alina pistol bali waggulu eri ku platform,
kati nze ne mpakanya ekintu owamagi omu kyali ayogera ne mugamba nti sebu officer, that is not the right thing. Nkerabidde ddala naŋŋamba nti tosaamu kitiibwa gavumenti, don't you respect the government? Kyokka ye bino tebyamuyigula ttama, yagenda mu maaso na kuwandiika buli kye yalabanga nga ge mazima. Wabula era zaali teziri busa, najja awandiika emboozi endala eyali esuuta gavumenti ya Tanzania, kyokka nga bano baalika bwanango ne gavumenti ya Amin. Wano kwajabagira abakulu abakulu ab'amagye mu Amin nga tebaayagala sitoori eyewaana bya bulimi mu Tanzania, ne baŋŋamba nti ndi omu ku basabotuwaazi, ndi omu ku batagaliza Uganda nkulaakulana mirembe negasi n'abantu abakyamu. Lindirira olunaku lw'enkya omanye ekyamutuukako, na butya amawulire bwe gaali gagenda okumusubya okuwasa omuwala ebbuuka mazima. Solomon Kaweesa, NTV.